Omulamuzi Faith Monda yasindika Yahaya Lukwago kati aweza emyaka 43 ku Kalabba mu mwaka gwa 2023 oluvannyuma lw'okusingibwa omusango gw'okwenyigira mu bwakkondo. Yahaya yali omuvuzi wa motoka ya special yakwatibwa mu mwaka gwa 2002 enkoma mu disitulikiti y'Embale nga kigambibwa nti yali atambuza bakkondo era omulamuzi yamusalira gwa kufa. Mu kuwakanya ekibonezo kya Kalabba kyasalibwawo nti abasibe abaali basaliddwa ogwokufa naye nga bamaze emyaka egisukka mu 3 nga tebawanikibwanga Kalabba basonyiyibwe. Yahaya yateeredwa ng'ennaku z'omwezi 2 omwezi guno oluvannyuma lw'okumala emyaka 14 mu kkomera. Yahaya agamba nti yatulugunyizibwa ng'ali mu kkomera eruzira nti era mu kugezaako okukweka ebyabatuukako baatwalibwa mu kkomera ly'ekirinnya ejjinja ne bongera okubatulugunya. Abalala ne bafuna ebisago, nange kennyini ne nkosebwa amagulu gonna. Bano bafumitawo kiso kyamu bibeera ku mundu zaabwe ezo. Yali agala kufumita liiso ne nteekawo omukono kiso ne kikwata wano. Atutegeeza nti bwe baali bawakanya ekya munnaabwe yali agenda okufa nga tafunye bujjanjabi mu kkomera ly'ekirinnya. Bannaabwe babiri Felix Alirongo ne Abdu Kalimo battibwa nga n'okutuusa kati abantu baabwe tebamanyi gye baabaziika. Ne bagaana omutwala mu ddwaliro ng'ali kuvunda. Kati abasibe ffe ngaffe abakondemo abamu ne bavaayo ne bagamba naye lwaki temutwala muntu mu ddwaliro. Ne bagira bati ng'omuntu embeera mbi ayagala kufa bufi. Ne batulugunya okukakana ng'abantu babiri ku sport bafiiriddewo. Omulala baamuyitanga Felix Alolonga mwana nzaala ya West Nile. Bamutirawo ku sport. Omulala bamuyita Abdul Karim. Era n'okugamba nti waliwo abasibe abaafa olw'okuba nti batulugunyizibwa. Ekyo kyangu nnyo. Y'oba akiyinako bwino agende eri amateeka. Batto kyalinga ennaku 4-5 ng'olunaku batto kyalinga emirundi 4. Tocha engeri gye batto kyalingamu nga bakuggyamu engoye ne babasitamya mwenna. Kati ne wabaawo omusirikale kubonga muzito n'abatambulirako obutambulizi musitama bwe muti. Kati omusitama bwe muti nga babaggyemu engoye ne mukwatagana n'emuno n'omuteekako omutwe bw'oti. Kati omusirikale n'ajja ng'atambulira ku bibegabega nga yenanyiga. Muli n'owulira obulumi ng'olinga gwe bali kumenya obumenya amagumba. Layini eyo yonna erina okugwa. Abakuba wansi emimwa egyatika, abakuba wansi amaanyo. Bw'oba otyobodde eddembe ly'omusibe ng'omuntu ovunaanibwa ng'omuntu so singa gavumenti. Bano Yahaya agamba newankubadde ab'enganda za Lirongo bagezaako okumunoonya babakweka gye babaziika. So abo abantu ne baddayo nga tebafunye ki? Tebafunye muntu waabwe. Naye ng'omuntu yafa bamuziika ngologoosa. People were forced inside. Unfortunately, in the process, our principal officer was injured. He was treated, but in the long run, he also died. And in that scuffle, I don't remember any prisoner dying. Alumiriza nti emyaka 14 gy'amaze mu nkomyo. Wamu n'okuwona Kalabba, banne 9 bafiiridde mu kkomera nga kiva ku kubatulugunya. Era okukakana bagenze bafaako omu enamba eweze 9. Ku bano, agamba kuliko payasibiri omunsi, Bwerere, Oryema, Peter Kato n'abalala. His Excellency the President oba naye ateekeko abantu banoonyeze ekintu kino. Minister of Internal Affairs, Judiciary tugenda mu kooti kubanga ono bamukuba ne bamufuula mulema. Ate n'abalala abalala bamukutukira mu ngalo abo tuyinza obutagenda mu kooti kubanga abantu be tetumanyi gye bali. Naye abantu be singa abantu baabo abaafa singa balabika nabo tujja kugenda mu kooti nga tusaba kooti eriyirire abazadde b'abantu abo abaasigalawo. Jingo Francis, NTV, kusawemo.